mikwano gyange mwebale kubeera ku Bukedde TV. Banaffe tubaagala nnyo. Mwebale kubeera wamu naffe na kutambula mu programu zaffe zonna nga bwe tuzze tutambula. Philip Kagwa nyingiddewo ne banna battu Abanoonya. Mugenda kulaba baana bawala ne baana balenzi abaagala okubeewangulira. Mwabali eyo mulina okubeera nti muwuliriza bye bagamba. Nsobola okubeera obozaamu. Mubeewangulire. Pozi kankujukizeeko nti programu eno ebatuusibwako bannaffe aba Uchumi Supermarket, Royal Property Consultants ne Halamim Chizimix abo bannaffe bakola bunzaali. Mu kaseera kano ndi wano ne mwana muwala agenda tubuulira ebimukwatako. Akooye okubeera nti ayina bingi by'ayagala otugamba era mugenda muwulira by'agamba. Tawanya kwagala sifayo kwagala bonkubo mwenda kwagala elando tandi nawe bulijo wewe ndoza saba na ondoze simanyi choloza ze chonchi manyi sibali wamba lunje na yekwe sasilo jeno wanda wale mesa kutale. Nga wanyiridde. Wewale kusima mukwano. Iba neffe amanya gwani. Sebo amanya gange nze na bosa Sofia. Mbeera gaba. Ndi musubuzi. Sebo ekindeese wano noonya omwami omusiraamu omwami ow'obuvunaanyizibwa aji gwenjagala. Ow'emyaka 3 okutuuka ku myaka 45. Njagala omusajja ow'obuvunaanyizibwa, ow'ekitiibwa, ow'eggonjebwa, ow'empisa. Omusajja gwe njagala, njagala omusajja atya Allah, atya Katonda, ye mwami gwe njagala ssebo. Njagala omusajja anampesa ekitiibwa, buli w'empisa. Njagala omusajja ow'obuvunaanyizibwa. Ssebo. Hajjati, nguggaddewo. Sebo embeera eno njagala nnyo kuba ensanyusa. Kakati singa haji oba omusajja ajjanga ayina ebisaanyizo byonna by'oyagala ng'ayina abaana oba ayina abakyala abalala kiri kityawo. Anti sebo kyenkunyonyodde nti ndi musiraamu eddiini yaffe tugamba bana naye kasaaba nga ayina obusobozi obusobola okulabirira abo abakyala abana ye mwami gwe njagala nga musiraamu nga aji musiraamu nga yambala enkofiira n'anyuma aba ndabikira bulungi nnyo sebo omwami omusiraamu gwe njagala. Singa agamba nti Hajjati njagala okubeera nti nkutwala mu kyalo oba nkutwala kiri kityawo. Sebo nze ndi mukyala mukozi nnyo sifuddeeyo kasaaba nga asobola okundabirira. Kati abasajja obasanze otya? Kale abasajja si bangu okutwaliza awamu. Basajja tebabadde bangu. Ate chansi ne nkwata bubi nfuna batali ba ddiini yange. Kati kye baagala ne kye bataagala sikimanyi. Kyenvudde nkugamba nti njagala omwami omusiraamu. Kuba ye byakola nange bye nkola biba bifaanagana. Ate saagala mwami anywa sigala. Wadde aba musiraamu naye saagala mwami anywa sigala simwagala. Hajjati ng'oyina amateeka mangi onoosoboka gwe mpozi oyinayo abaana? Sebo ninayo. Ninayo sebo. Bwe wabazaala otya? Nava mu ssomero sebo. Byali bitya? Omusajja yanjija mu ssomero n'anfunisa olubuto ate nga
takiriza kujja waffe atya bwe bitowe byali sebo. Tawanya kwa gala sifayo kwa gala bonkubo mwenda kwa gala elando tandina we bulijo webendoza sabanao kakati pagami nakuzino waluwa pagama anti singamba mufunye mubu takanya yesewa. No mwami nga wa muri mu kisenge kya muri mu kwano na kakko mu kwano mukolira ki atoba wakola kisebo erobo ino kusirikira ensongezo mu kisenge kya mu atobo no bibulira ba muri lwana mba mu ino kutulane mu bigonjola tesoba mugula ko musango oli ababbao ababbao ni bwa kunyiza Mubi malire yukale. Abe netaze banfu na kunamba yange. Eri 07-05-12-67-25. Bakaita kadagala munamu wakadagala kumbenga manyo muntu wange na musomono ne muyiga ne muwa obongo kuvoluna kule na mulava esula zikulukuta masanyo zasulira muzie akataika sala lengo verera guverera mulunchi kwena matera ono kaberebere kasana kokumachaka gatokange oluverera. Amanya gangenze tinu mchamo wini nyine myaka 23 nzali bantungamo kandi nonya musajja tuva ku myaka 23 tuka kunsambu omusajja nasobola okundabirira omusajja gwenjagara abera ine bisanirizo bino omusajja atayomba waka omusajja wabakomyewo waka panaiba tubaganti no uyu musajja komeyo ekirala omusajja gwenjagala anasobola okundabirira n'omwana wange kubanga nze nazaalako n'omwana omu anasobola okundabirira ajje sifuddeeyo ku myaka sifuddeeyo oba mubi oba mulungi naye ngaasobola okundabirira nze n'omukazi wa mpisa nina empisa Mbira chiku walizo kukamanti yuwa msajja ye na ye na kugato fudi yu chichi yu imbu zivu mchile so kumpa iliza obe embera yoku vera weka njikoye mpulira njikoye mpulira netaga omuntu gwena vera na ye na inga soboro kungumia mbira yoneji na wandimo buzivu chivu osanzi inga kukwe obuzivu wensanzi kati obo ino umwana gobera tata gobera mama walo asobola kugamba ntikamuyambe ku naye obo ina kuyamba ku na obera mugumu jenina sagara mukunyiza wanyiza kantu katono mbera anyize nyiga mangu
awe kisagara muntanyiza ayomba buli kaseera nange niga mangu. Kakati abakwetaze bakufunye batya? Abanetaze esumu yange eri 0733 34 17 37 okuba kweye namba agibaddire eri 0733 34 17 37 mulongo wakawawo kwa magoba kawawo.